Wena bakiriza Katonda munyikira okusinza Namugereka embeera gye tuligabanako nga tuvudde mu bw'omubiri ogenda omusaasize lufanyiwe ffenna bakomyewo tukubonnamira mu maaso ge. Abatonde baffe be baabo mu ttuntu lino tuwulidde ng'erinnya lyo lirangirirwa Mukama waffe, bwe tutyo ne twanguwako ne tujja tukusinze, ne tujja tukugulumize, tukutendereze, tukusuute tukusukkulume, tukwebaze, tukwegayirire, tukuwanjagire Katonda omusaasizi ow'ekisa ekingi. Siima Mukama wange tuggulirwewo emiryango gy'obutonzi bwo, amaloboozi gaffe gatuuke gy'oli Mukama wange otwanukuze okusaasira kwo. Nkwegayiridde twawululeko emyoyo emibi, twawukanye n'amaanyi gonna amabi, tutakkuluzeeko na buli nkola yonna, enteekateeka, enneeyisa, entegeera, buli kyonna ekitagwanidde kijje mu ffe, okijje ne we tuli, otwale wala na wala era osaanyizeewo eyo. Tuyambe ffe otussize emyoyo gyegyo emirungi, emyerufu, emirongoofu, emitangaavu, emyesimbu egy'amazima, emikkirize, emisinza, emigulumize, emitendereza, eminyiikivu, emijjumbize mu kukola n'okutuukiriza Katonda byeyagala, olwo tuluŋŋamirenga mu bwakatonda bwo leero ne bulijjo emirembe n'emirembe, kubanga tutegedde era bwe tutyo ne tukkiriza. Byonna bye tulabye ne bye tuwulidde ku nsi yo kuno, tewali na kimu kisenzibwa ku ggwe Katonda omu obuyinza, tewali kigulumizibwa ku ggwe Katonda omu obuyinza, tewali kitenderezebwa okuggyako ggwe Katonda wa byonna omu obuyinza ekitiibwa omuwendo nga weewaawo. Ayi Katonda omusukkulumu, abakkiriza tuvunnamye mu maaso go mu ttuntu lino. Ayi Katonda, okusinza kwange n'okwegayirira kwange nzikiriza nnyo nga wantonda n'onsaba, nzijukiranga mu kiseera eky'okunzijulula omwoyo gwange, okugereka kwo kutuukirire nga bwogera, kubanga amaanyi n'obuyinza nga bubyo weewaawo, amaanyi n'obuyinza bubyo by'oli omwekka mu bwakatonda bwo. Naakusinzanga bulijjo naakugulumizanga, naakuwanga ekitiibwa, kubanga ggwe Katonda wa byonna, okuva olubereberye n'okutuusa emirembe n'emirembe nga weewaawo, nannyini bitonde ow'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo, Katonda, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo, Ayi Katonda, oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo, ggwe omutonzi w'eggulu n'ensi, Katonda wa byonna, tukusukkulumya, tukutendereza ddala ddala Katonda. Ayi Katonda, ayi Katonda, otuwulidde erinnya lyo n'enzikiriza okuweereza n'okutendereza nga ggwe Katonda n'ebitonde byo n'ebikirimu obuyinza bwo. Ayi Katonda wa bitonde, yamba, wonya Katonda weewaawo, wasa wateekateeka enseno kwe tuli n'eggulu lye tulengeramu watonda ffe abantu n'otonda olufaanana, n'otonda amazzi okuba obulamu, n'otonda amagezi agansa, era n'okubanga ggwe wange ayi
abantu abakomyewo w'emirembe mu nsi yo otuwe emirembe mu nsi yo okwagala otugondeze by'abantu balonda batuukirizenga by'oyagala ebyo bakola byonna beerenga birungi mu nsi yo ayi Katonda kubanga abatonde bo Mukama wange tukwagala ngulumiza nnyo kubanga wantonda n'omusamusa njagala okubeera omusi nange nina olw'ekisa kyo sirekerenga okusinzanga kugulumizanga nakutenderezanga emirembe ayi Katonda obuyinza bwo emirembe gyonna bakkiriza tunaayimbanga n'okutenderezanga erinnya lyo ayi Katonda obulamu n'emirembe ayi Katonda wange lwanyisa bbanga ddene sikumanyanga ayina eby'emirungi kumenga ayi Katonda neyanziza nnyo olugero okwebaza obuwaniriza obulungi n'obutuuzi obulungi n'obulamu obulungi bw'otuwadde omutima kubanga n'ebigezo by'omusinga kale bambuga ayi Katonda ayi Katonda otendereza bwenga abebenga ekitiibwa amawanga gonna akusinza gasinzira mutonzi bwabwe kubanga ekyali olubiri ng'otyo wagereka kibeere nakakala emirembe n'emirembe Katonda wa byonna abatonde bo twakuse nakumanya kubanga obutali butuukirivu bwonna bwemenga z'okumukuganga natuuka mu kubalira omuli abakubibwa abakkiriza mu zaffe kubanga okukkiriza Katonda kusinzira mu ggulu zaffe olituwa okwesiima nga weewaawo nkwegayirira ekiseera eky'okutujjula otuwanga okwesiima ng'osiimye tujja gy'olina wasiima nekufula abatuuze olw'ekibi ekintu
Oshobora gusanga ubwumvikane busanzwe bw'umugera nekuba umwegeka okugejja sindikiranga bantuse gy'oli bantuse gy'oli mufeyo okwesiima okwatulanga ebisanjo ayi katonda Kone mu kiseera ekyo Wanda eky'okulabula ekyokulabula omwoyo gwange Ayi oli wa buyinza oli wa Ayi kitiibwa Katonda, oli wa muwendo ayi katonda oli wa maanyi oli wa buyinza oli wa kitiibwa oli wa muwendo ayi katonda oli wa muwendo oli wa buyinza oli wa kitiibwa oli wa muwendo omukozi w'eggulu n'ensi yonna okuviira ddala olubereberye n'okutuusa emirembe n'emirembe. Ayi nannyini bitonde Mukama ng'omusukkulumu tukunnamidde obw'ettuntu lino tuzze tukwebaze buli omu akwenenyereza akwegayirira akuwanjagire Katonda w'ebitonde otwanukuza okusaasira kwo. Ayi Katonda omusukkulumu nannyini bitonde nga bw'otulaba tukuvunnamidde buli omu atuusizza gy'oli okukwebaza okwenenya okwegayirira awamu n'okuwanjagira. Kubanga nze ndi kitonde butonde gy'oli Ayi Katonda, sirina buyinza gy'oli, gw'oteekerateekera obulamu bwange okubeerawo mu kiseera kino. Ate era nga ddala gw'obutwala mu kiseera kyeberongeredde kibeera ekinene ekiseera ekitono. Onsonyiwanga Katonda mbeera mpaba ondagenga nneme kuddamu kubula obutonde bw'obuyinza bwo Ayi Katonda wange kibeerere nga bwe kiti ddala okungikolera gye tugenda tunaddukira kyanga gy'oli atuukaawo Ayi Katonda era n'ensano Ayi Katonda kuuma omwoyo gwange kubanga ly'ekkubo lyokka lembe lembe n'essanyu Katonda kubanga gyekuba olimpeesa okwesiima nga ntuuse gy'oli mirembe mirembe Ayi Katonda wange
yembe n'essanyu ayi wekitiibwa wooli waawo nannyini byonna okukkiriza kwaffe kwonna kwonna kuli eri ng'osiimye ne tujja gy'oli nga wasima n'otufuula abakkiriza olw'ekisaaki ekikukkiriza nnyo akatukakasa mu ttuntu lino ng'okukkiriza kwaffe kwonna kuli eri ggwe era naakolanga ebyo Katonda byagala omwoyo gwange gunakwatanga byagala n'ekigambo kyo kiremenga okuva mu mwoyo gwange kubanga obukadde bwonna gali butali butuukirivu bwonna yeggwe Katonda wange nakkiriza butuukirivu bwonna bulemenga ayi Katonda ngo nze nakkiriza Katonda yatonda okutulondebwa ng'abantu bwentyo bwe nnakwatanga ekigambo senga amaaso go gensitomye nnyo abakkiriza tukuutalira kisinga amaaso getulimu kubanga twakusenza n'akola ng'ebyo yakusanga ekitangaala ettendo lye kutendereza kubanga essuubi lyange n'amagezi gange byegyoli onjabuliranga ayi Katonda omulungi leero ayi Katonda ayi Katonda ayi Katonda amawanga gonna gakusimbe kubanga bukyanga ayi nannyini butonde twebaziza nnyo olw'obukuumi obugabirizi okuluŋŋamya n'okuwanirira okubaliwa butuukiriza okutuusiza mu ttuntu lino nga tuli balamu mu nsi ya Katonda era nga twegayiridde nnyo tuli balamu mu nsi era nga kubanga obuyinza abantu n'abaddugavu bali Katonda bakumanyi bakome okusinza okuwuliriza n'okutendereza n'abalina okusinza n'omubaka bamanyi amawule n'ekigambo sasaabe kinesinana n'abantu banawulira ekitabo kyali Katonda obalungamye kubanga oli omulungamya yanga tasanamamu ekisayiza ebiro kyali n'obwamu mulimi kubanga amaanyi obuyinza ekitiibwa byonna bibyememe n'emirembe obukaamu bwa Katonda bwo n'akusinza amazzi n'akugulumizanga n'akuwa kuba ggwe Katonda w'ebitonde byonna omulungi kuba olubereberye okuviira ddala taweewaawo nannyini bitonde oli w'amaanyi oli wa buyinza oli wa ayi Katonda oli w'amaanyi ayi Katonda oli w'amaanyi
oli wa muwendo Katonda wa byonna Mukama wange amaloboozi gaffe ettooke libusiima nannyini bitonde otwanukuza okusaasira kwo kubanga obuyinza ekitiibwa amagero n'amatendo byonna bibyo Mukama wange mwebale abakkiriza okusinza abaweereza n'okutendeka Katonda wa byonna weewaawo musiibe bulungi mwenna abakkiriza emirembe n'okusaasira ebirungi n'ebyengera bive eri Katonda bibeererenga nammwe mwenna weewaawo atyo ayi Katonda awezanga ekitiibwa yazzala mu butonzi bwago bw'atyo bwe yagereka Kibeera ddala nga weewaawo